biri mu maaso ne bibamba. Olugero lwaffe olwaleero. Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ayitibwa Ssuubi ne mukazi we omutoolo ayitibwa Abooli. Lwali olwo nga Ssuubi ateesa ne mukazi we nti batandike okutereka ensimbi nga baziterekera ebiri mu maaso n'ebibamba. Omukyala naye bw'atyo teyagaana, ye kwe kugamba omwami we nti tekirina buzibu kasita gwazikola. Omukyala engeri gye yali omutoolo, Oluganda nga lulwo lumutawaanyaamu, alwogera mu lutoolo. Naye okusinziira ku nziramu y'omukyala, kirabika waliwo kye yali tategedde bulungi ku nsonga ya ebiri mu maaso n'ebibamba. Yalabika yabayita bantu. Bwe batyo nga bafuna akasuwa nga batandika okusuulangamu ensimbi. Kati musajja mukulu Ssuubi eyo gye yatambuliranga mu mikwano gye yabanyumizangako enkola empya gye yali yagumbulawo ey'okweterekera ensimbi ez'ebiri mu maaso n'ebibamba. Kumbe musajja mukulu Ssuubi mu bantu be yanyumizaako, abamu ku bo baali bakyamu. Abasajja babiri, Zebidaayo n'enkumbi Terimba. Enkola ya Ssuubi bwe yabagwa mu kutu, bo ne bateesa engeri ki gye basobola okuwuddiisa mukazi wa Ssuubi, Abooli, bamutwaleko omusimbi. Bwe batyo Zebidaayo n'enkumbi Terimba bwe baalaba Ssuubi afunye olugendo olwali lugenda okumumalira ennaku nga 3 nnambirira nga taliiwo, bo kwe kusala amagezi agabasobozesa okutuukirira mukazi wa Ssuubi abawa omusimbi guli gwe batereka mu kasuwa. Ssuubi gwe yabanyumizaako. Ate nga n'ekirala baali bamanyi bulungi nti mukazi wa Ssuubi olulimi Oluganda lumutawaanya, talukakasa bulungi nti ekyo kibawa omukisa. Basajja baali basajja bagezigezi. Bwe batyo abasajja abo ababiri nga bafuna ebigoye ebikadde nga babyambala era nga beesaaba evvu ko n'enfuufu nga bafaanana ekitalo, nanti okubalabako olwo baali batiisa ng'olabira ddala nti biibo. Awo ne beesitula okugenda mu maka ga Ssuubi. Baasanga mukyala wa Ssuubi ayanika entungo mu luggya. Omukyala kwe kubalaba nga basembera, n'aleka bye yali akola asooke yeetegereze abagenyi abakyadde abaali bafaanana obulala. Ye kwe kubaaniriza nti abange abasajja abatiisa mu ndabika, nyinza ntya okugaana okubaaniriza yadde nga ntidde nnyo. Gwe kubyamu omuntu ayogera olutoolo ng'Oluganda talumanyi bw'ayinza okwogera. Bwe mba nze nga kyenjogedde nga tekiwoomye bulungi, gwe weetereeze, teekawo ekiwooma ate kyekigaana. Fumita emboozi. Ebigambo ebyo yabyogera mu lutoolo. Bo olwasembera waali ne bayogera mu lulimi Oluganda. Omu n'amugamba nti, maama, yenze biri mu maaso, k'omulala nti yenze bibamba. Awo omukazi kwe kuddamu amaanyi, awo nga n'okutya kumuweddemu. Ye kwe kubagamba nti, yemmwe bakwano b'omwami wange bambi. Kyogeremu awo ng'oteekamu olutoolo. Omwami aboogerako nnyo bamukwano be,
biri mu maaso ne bibamba. Omwami wange ng'abaagala bulala, tusanyuse okubalaba. Kobo nti naffe okukusanga maama. Ne bongerezaako nti tuzze tukimye ebyaffe naye tuli mu bwangu ddala munnaaye. Ko omukyala nti bambi kambayanguyiza ebyammwe. Omwami bambi abayagala bulala abafaako nnyo. Omukyala ne yeekuba enju n'aleeta akasuwa akaali nga kawezezza omudidi kubanga baali baterekedde ebbanga eriwera. N'akabakwasa nga bw'agamba nti bambi nga musubiddwa obutalaba ku mukwano gwammwe Suubi. Nabagambye omukyala yali mukyala nga mutoolo. So oluganda olwo nga tannalukakasa bulungi, kati gwe teekawo enjogera y'omuntu atannayiga bulungi lulimi, ekintu kitambule bulungi. Kobo nti tuli mulaba olulala nga tukomyewo. Bwe batyo tebaalwawo nga basiibula mangu mangu era ng'ababbi bwe babeera nga bakuuliita n'omusimbe gwonna. Kibi nnyo. Awo nno nange we nalabira enkoko ey'akabina ng'esala ekkubo. Basajja Subi Dodovich nga bulijjo. Olwo lubadde olugero lwaffe olw'olunaku. Ye abange tuyiga ki mu lugero luno? Ekyokuyiga ekisooka, si kirungi okunyumiza abantu buli kimu. Abantu tulina amayisa ag'enjawulo. N'ekirala nti kirungi okwebuuza ku kintu kyonna ky'oba totegedde, okwewala okukola ensobi. Ndowooza mulabye omukyala ensobi bw'agikoze mu butamanya. So singa yali yeebuulizaawo ku ntandikwa n'abuuza omwami w'Essuubi nti owange abo b'oyogerako biri mu maaso ne bibamba be baani? Ensobi teyandibaddewo. Ye lwaki siva wano? Basajja Subi Dodovich nga bulijjo okubatuusaako engero zaffe zino. Mubeere bulungi. Kankomewo.